Eyo ye Embeera y'oluguudo lwe Nakawuka okuvira ddala 1985 okudda e Kasanje. We kituutuukiddeko nga guwama, Embeera teyeyagaza naddala ab'ebidduka, engeri enkuba gy'efuddemu ebiseera bino, ate ng'ebimotoka birimu enguudo bibadde kibi gye biruyitemu. Embeera ebadde enzibu nnyo si kuba bidduka bokka, wabula ebadde etwaliramu n'ab'ebigere. Oluguudo luno tuzze tulukulaga mu mawulire gaffe ag'enjawulo ng'enkuba bw'etonnya ebyentambula bigootaana olw'obufunda bwalwo ssaako ebinnya ne byegatta n'akaseerezi. Kyokka ate omusana bwe gwaka olw'enfufu n'etuntumuka mu bbanga n'ekwata n'ekire. Kyokka bo abatuuze bagamba nti bakooye Embeera eno kuba basasula omusolo wabula tebalaba kye gukola. Boda seleze genda okutwala ng'egenda kuyita kyengera bweti yeetooloola egende kuke ku mukaaga etuke nateete ziba ssente nnyingi. Katosuubira nti omuntu ng'abadde mufuna mpola nti aba asobola okukwata omutwalo omulamba wantu adatamula siringi 10 okutuke nateete ate alinye yeetooloola ebye ekyengera. Tugenze okulaba nga baasi zonna ezigenda wa ziyita muno nezigwa neziviramu empiki. Naye ffe amazima ga Katonda ab'e Nakawuka Kasanje tetufiiriddwako ate nga tuli babi ba musolo. Lw'ensonga funda nnyo ate bwe balima balima balirimye naye funda nnyo emmotoka ziseerera pikipiki ziseerera n'ab'ebigere basiirira. Bagamba bamaze ebbanga ddene nnyo nga balajjana olw'Embeera y'oluguudo wabula mpawo kanyego kavaayo nga kati baagala gavumenti babuulire lunye nti bye boogera bamala biseera. Ate nk'obwegezaako n'etonnya ebinnya byeyongera okwesima kugamba emikutu egitwala amazzi tegiriiwo. Kati wano wetuli mumbeera bakolokoseemu ko ekitrakita kyayiseemu naye ate kyayongedde kusaanuula mbeera. Nalaba enguudo ziriwa kati genda wano ke kabuwa wanegwa muwanekabuwa omuzigitibwa wa dunia wokka oba otunuulira olabi. Enguudo eziyingira Kampala zandibadde zonna nkole naye tekisoboka. Abamu ku bakulembeze ku mitendo egy'enjawulo batubulidde nti olunaku lw'eggulo tewali mutuuze yenna yasobodde kuva wakaawe okugenda ku mulimu okukola olw'Embeera y'oluguudo gye lwabaddemu nga n'ebyenkulaakulana abizza ennyo emabega olw'ekkubo. Olaba baatuka okuggyawo ssaawa ya kwini eri amawanga abalambuzi bajja ne bafuna ssente naye ssaawa ya kwini ne bagibomolawo mu kifo ky'okugira ekamu nebwa katufune engeri gye tukiteekawo kibeere kinaakani kyaffe ekijjukizo kyaffe ne bakumalawo kibomola abo osuubira abo okugugamba nti bamuyugwa ggwangamu. Entambula y'ebintu kati ffe tulina pekala yaffe ey'emigaati yonnakuwa jjo mmotoka zaale tezirina bwezisala kati sobola kugenda kutunda bintu kati osuubira nti n'emirimu gisobola okuba nga gitambula. Bajjanidde ebbanga ddene kkubo balitukolera ekkubo likyagaanye enkuba bw'etonnya tubeera bubi omusana bwe guba nga gwase era tubeera bubi nnyo. Wabula yo omwogezi w'ekitongole kya Yunula alani Sempebwa gwe tufunidde ku lukomo lw'essimu agumiza batuuze nti babeere bakakkamu kuba mu kiseera kino oluguudo batensedde okulutereeza. Ono agamba bagenda kusooka balwala kate oluvannyuma baluyemu malamu olwo mu kiseera eky'omu maaso balukole kolansi. Bikata bya lumonde kati genda otunye luli Northern Bypass lufu bwefufu lulu wegenda kutuuke kulabi ne bagamba bakoze enguudo bakoze enguudo. Oluguudo luno luzze luteekebwa mu buli mbalirira ya buli mwaka kyokka bino bikoma mu bigambo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukulu.